gala omanye dala mukwano ebintu byolina kwe bimala zine mala mbifuna kombitwale kale nze nsinza gwebaga okukisinga kwenyumangu haginga yambale suto kutalika kindate nga konektinge watali milongoti kale nyume kakwewotoli tambula nkumisinga nga nkufiringe watali kuhaginga nga nkufistinga wate josula polisi jesula nebade na waka nalinda nada nanatele kwa mutimo mutali mafunya nanafuna ya kasawo kange sibira yeah akufuna ngachira bolaba kunakufuna nasaga ngokubana watu kipya enemy ngabura beko chorina bako kumacha oruguru nilikomao nolina aba mutuntu nelinda kula tunabe kolya abasirusiru ba likomewo tulinabe likomewo tulinabe kubala vuche tutumi nyamba onyingi ze kibuga. Nchuso obulamu nange ndi kuyamba. Kula. Kula. Mukwano, ebintu byolina kwe bimala zine mala mbifuna kombitwale kale nze nsinza gwebaga okukisinga kwenyumangu haginga yambale suto kutalika kindate nga konektinge watali milongoti kale nyume kakwewotoli tambula nkumisinga nga nkufiringe watali kuhaginga kufistinga wate josula polisi jesula nebade na waka nalinda nada nanatele kwa mutimo mutali mafunya nanafuna ya kasawo kange mwenina sibira yeah nakufuna ngachida bolaba mwenina kufuna nasaba mwaka mabite nze nakufuna nyo mwenina kufuna nyo wagala nyo mama wagala nyo jagala na kufuna kabanjia simbeyo mbeleyo fika ye watari kubanjia ulira njagala nkusasula mabanjia aba kubanjia nepo banjia mbona tukenda kwa mbalaga na masuti tunyume tumbenge nyoza njagala umanye kwewe na loda mbuzi tigira mbuzi wakayetara oza wakata kukwana kwana kuwa ale matazoko chila ganchi kutikiri msanzoko na zenga simba desi na chenko mema kula sagara wevi zibze msanzoko la nile ukule chile ala tewari tewari chogame chumba demu kula chila ganchi tewari chumba demu olo zaza sina maso sila wabandi mwana. Sili na chema dea kuna na ana. Che unyiso kubati ebintu. Ebintu bietu wakalo ufemusa. In fact ebintu bie waka vamo. Bie wakalo ufudamu. Tukusango oli kumikuwa. Tukusanga wena kuwaza. Tukusango oli mukaba. Atela zesu nga zesu mzo yakalo ufudamu. Te wanaita na banga dengu. Sasa choga mani msiri sitegewa. Sina mwada katuwa. Nina kuchokoze chila gulisi. Nesa, litola mango suse uinu kwa. Sina vya suse. Na makula ndi mkwana. Sasa, sisi wala kula mango ukula ansobi. Nye ukule kane, nye kutunuli ya kutunuli. Zena banyi nuku gama, chichino chichamu. Chitufu, chibe chitufu. Na ine chichamu, chibe chichamu. Ate, polina asonyi.
olw'okuba nti bakubbidde omusajja ko gwe naawe kubbe wa muganda we kati kankubuzayo ekibuzo kunaani atakimanyi nti Alan bawa Susan kiki ekisinza okumwewa omusajja okuganda kikyokola okitegeera bulungi owe si ye makula gwennani nze Alan best friend wange kubanga tuli baana bato nsomye naye manye ndyayo ensula ye oyinza otya okugamba nti nno njagala Alan sisobola kwagala Alan and on top of that bali bayawukana Alan ali bibye Suzi ali bibye Suzi ne Alan tebakyali bonna era Alan ali bibye ne Suzi ali bibye ate ng'oggyeko n'ekyo nze sisobola kwagala Alan njagala olye emmere maye mukyalo gyova wala Why? Si bwe yange maye nakagigula eyina engeri gyebuzaabuzamu netwaka nengera kimanyira nentambula nentuuka n'okukula nengaba naye nebatulagirira nekiyambi mala ne kasitotuusa ekikulu kyakutuuka ndi musajja kumanyi osangiddeawe maye natufuna obuzibuzibu mosala tosanze nayo so tugenda kugenda naye naye maka sokolo mbadde nsuubira nti kati bya boda ntuddeko tugenda kwevuga ekituufu kyo kituufu mbeera bwekirowooza bwe kiri tugenda kwevuga naye kati wogidde kati olekabadde funyemu omusi natuma tosanze nayo naye nga weri teri wala tugenda kugenda tujafuna akabodaboda ono mpolampola amu tujja kutambula ole tujja kutuuka kati ate nkya tukitegeera niyo mukazi obulungi tanyiga tinyize naye bannange okukoo nkitegeera nekyo kitasibya ya omunyoka kyayi ebiddakawo nze nseesa kuziko n'ekirala tunawe tugenda kukukira waka nawe ngenda okusooka okutwalako ewaati nzijukidde nakyesagamba okitegeerayo ekituufu kiri nti kale kikola mu bbanka era wano gugwe ensusu kino kigamba ekituufu kiki nti ndimbega ndimbega okitegeerayo kikola mu bbanka ndiki kati mbega yenaye n'omutendeke akyusakyusa waasula olw'ensonga kikola gavumenti ajasanguza nti mbega era gwe gwensona kigamba okutandika ddi ngaoli mbega nze mbadde manya omusajja wange gwenyina wa bbanka ate kati mbega bbanka ekituufu kyo ndi mbega okutandika kati wokitegedde ggwe naye nze mmaze ebbanga ndi mbega naye gwekitegedde kati wokitegeeredde wentandikidde sayidiyo okitegeera so tugenda sawa n'emirimu giba gimpita tugenda genda aka tulina gwejagala osooka okulaba katono nnyo wali eridiri kati genda sooka nkulekeko wano eno ngaomaliza okulya ondeke wano wano wali safe onosoose okwekenenyawo wonna wonna wansimanyi waza atamanyi mumaaka wano wooli oli waka buli omu wano amanyi mumaaka era obudde bwekirombulwanze n'otulema nga ndowooza bwosuza obulusi gyosuze abeda mutingo bagwe mama gyosuze terya kutagula bwenamalayo gyoli bambi nekukuwa nenkukumira obuzimu n'obwe mutulo neyebaza tebulumu ne bakuyombeza obajja nga sina kudoba wa sente nenzija tugatalumusimukweri esinetwaka bajja nga sina kudda ngaba wasente okolaga nti weri ensawo erabana
Ono yemu sigi wina. Ewatari kubanja, buliranja gala kusasula mabanja, aba kubanja, ne kubanja. Jona, Jona, please have lunch. Uliambwa gwe mpulisa bulungi. Senda mazo kuzifuna, nzija ukatokale mukazi wange. Nyamba uyove mu nyumba yange. Akatokenda kungambachi. Mako genda kungambachi. Yasama mpulire, sijja mu kamwa ko yasame, obeka mauli ya marungi gompa. Jona soku saba. Kwata ibindi uyove mu nyumba yange. Mu mirembe, awatale chongenda kuja kusingana na ongere ku police nkwairize. Ndio kwata mukazi wange, no mfundisa urubuto, no mulepi. Niyo manyira. Maka ngo manyira. Kati owende nakagenda kubajjako omugambo ngenda kusalako omugambo ngubajje nga munene ngenda gamba buli omuntu wazala munnamagoye ngenda gamba wazala munnamagoye tewakoma okwo ngenda kusalako omugambo nga bw'oyita tukuboola bw'oyita abantu tebakwagala nga bw'oyita abantu bakukyawa nga bakulaba bubi otegere nange bwesitudde mirembe ngani kuwayiriza Ani kuwairiza. Jona, Jona. Mtegete temu yambika, nenyawe yamwe ofe bakaga otamuloge ndi. Okisegede. Mbogwe ne kusinga na kusinganya wonga woli. Ne kusinga nanga woli chongene okwatoka na chitegira. Tamuro vewo kati, kati. Echi. Bako wanogeza nogamba musaka muna na wasaso mukazo okwe. Yoketa no mugamba na wasaso mukazo okwe. Bako wanogeza mugamba. Kezo mugamba. Jona, Jona. Ah, kale bakuwa na bera wangu singani. Nzijakati bera wangu singani. Bakuwa na bera wangu. Bawo kati, kati, nzijakati, bawo. Eh? Oga mbiotia? Eh? Maka. Maka wanyuno nila makagange. Wanyuno nila makagange kale. Sky, what are you? Nayo bangende bweru. Naye ate abantu bangi nga bagenze bweru ne bakomonga tebalina kye balina. Ate era bangi bagenze banaye ne batadda. Kyokka ate era bangi abali wano nga bagaggawalidde wano. Ate nzuno nkyali mwana muto. Nzogenda future yange neeyonoonekera eyo. Nanayo bangenda kati kola ntya. Ye kati ono naye ankubira ngamba ki. Nanayo bamukubire. Obaali mbuzibu. Naye nedda. Halo? Melissa mwana gwo gamba otya? Teba ndi luddawa. Ya wayi mukyalo. Mukwano ndi mu kibuga. Nasazeeko dda. Ya. Andeseyo. Gwe ky'oba omanya. Nafuna gayi. Abimalanga byonna. Ya. Kale, tujja kuba tukwatagana sawa yonna tofaayo mukwano. Okay. Bye, gwe nja kuddira. Okay, dear.
nfunye dala mukwano ebintu byolina gwe bimala zene mala mbifuna kombitwaokyaninze ogambo olekiri kyekino mama wo aja kumpi kumpi kati bwe nkugamba nti sibwezikira kisoboka naye kisawo ino kuwonoone nebyo sibiyasi aziyagene ekyamatuma bya sibiyasi nange sibunakigira nakuvudde mu kweyisaako n'okweriza bwe tolina kintu kyolaba kitaaka wakati wa nti bino twekozaabuza nobera olina ekintu kyofiiringa okukiranga kyekimu second ddala nze mpulira nga nkimala kalesi wishudivida twali kyotegeeza nze si kyentegeera wanze ntegeera kira simanyi kiki nze nakumanyi ngaomusajja atalina kikubwa kyonna kyokukisa kola please mpulira nga mu bulamu bwange alist omumanyika ekitundu entundu kale ebikwata mu kyenda mu kumala ku kimu ngera saali etaaze muntu kuva gyavudde yonna oba bunaayira ujja ate kuyingira mulamu kutama okuteeka mu jopan olw'ensonga ajja kuba tamumanyi mpisa zange neeyisa ntya beera zange njagala biki bino sibyagala biki nayatulisitirize bwe ndaba nange manyi nnyo nyo mpulira nga saali etaaze muntu kuva eri mu bbanga najja akutolonge oba ndabira ddala ng'abanga akikoze nze okitegeere nti kiyinza nange okuddamu nekinkosa nze ndaba kisoboka bulungi nyo singa tuba tukiwana eki ekisoboka oba tokitegeera ka nkikugambe mulambala nga bwe tuliwa mu ebyo byetuyiseemu biteeka ebbali bakitegedde kubanga ndabira ddala nga kijja kukola ogwo okubeera my better half era obizeemu better half better half biki byoyogera olwedi ndi mukwano gwo atowooza mbeere better half bisi watandisa omwenge nga simanyi kubanga nkubanyiga omusajja atanywa kuki kale nobeera girlfriend wange eki ogambye ki ti nobeera girlfriend wange owunze kiki kikyamu kyekikuliko ye nga kyekirowooza ni yakikuwadde ye otandika otya okukirowooza yenga olwonga atandika ntyamu ate eyali bawa suzi ate kati bawa makula tindako kati ebyo byozze byazze ebya suzi tasunukiya gwoba olaba kikola
zinisuze tebikola tebikola tekitambula tina wasanga empeera gye wasanga no bwoba yagana ntyogere bingi bingi kyengenda okukola ekyamazima siriva tekugira bulamu bwange okitegeera nguwa omuntu atantegeera kwe muntu ali wanamanyi sisyeludu mmanyi ina doubt in fact oli 97% remba sirimbi over 98 ummanyi nange kyekimu lwaki tugenda tunawuuza abantu abalala bagenda otutawa sebo nange nandyagadde naye sisobola obulamu byennaakavaamu buli kimu tolina kyotamanye tuliyoyagala nzira kirinda kutugenda kwesiba oyo nandere buli ssaabatubeere oyo nakyo kiri oba twesibakwekyo oba tetukyesibaako sigenda kuba mukazi wa siriva era tekiribaawo toddanga muno kirowoozaako mu bwongo obwo please kati lindako kuvucha kumacha suzi nagwa mu accident kyogamba ninagenda ku malalo nti sijeyoba dead body gye mbambeera naye linda akabagudde ku accident kyoba inafuna mukazi mulala si je kugamba ekyo kyennyini sobola funa muntu atantegeera alan banange tontabula saawe kula please listen to me je kugamba kino okitegeera gwomanyi gwomanyi nange nkumanyi kituufu nkumanyi sigenda kubeera mukazi wo tekigenda kusoboka tekirisoboka tekiribaayo oba kiki oba kiki tekirisoboka If that happens to be the case, bobo chilabanga nzenawo kubera chigenda creating a wrong corner. It's fine, kulozanga bulabi. Nize badde nsubira ati bwe tuyise mu byonna byonna. At least nali yagadde okubeera n'omuntu wa manyi since child. Okitege, omuntu ategeera nti tuleme kuddamu kuwa mwaganya bantu abo bazze batukosa kujabula mbonga. Kuba olaba woja. Nkugamba siribridde kufuna muntu atagenda kuntegeera ate munnyonnyola embeera zange ziri bwe ziti bino bye njagala bino bye saagala oba the other way round ti omuntu afe bufi mu bbanga eri ajjaddemu akutaagula akukosenga bwe yakola tikijja kuba kinnumu ne bwe kibanga gwe kiko ewali omukisa w'olabye amaggwa kiri fine buli omu alina free will oceked live your life nange ngenda kukola bye njagala naye sigenda kuba ku mulamu kujja kutuuka obudde nga ojja wonna wotera okulumiriza nga siriva kitegeeza ajja kuba nawe ja mu kibuga have a nice day friend Alan wagala nnyo mama wagala nnyo njagala nakufuna kabanja tusibeyo tubeereyo seka ewatali kubanja ulira njagala nkusasula mabanja abakubanja ne bobanja mbona njagala omanye mukwano ebintu byogola sibindeka sikyategeera amaaso kulaba mba wakukaka n'amatu okuwulira obudde bw'ekiro mbulwanze n'otulo nga ndowooza bw'osuze oba oluusi gy'osuze nga mbida butingo baggwe maama gy'osuze teryakutagula bwe nnemerereyo gy'oli bambi ne nkusumbuwa naye nkukuumira obuzimu n'olema otulo neyebaza twe mulumu ne bakuyombesa kufuna nga kiraba olaba nekufuna nasaba mukama bite nze nakufuna nnyo nakufuna nnyo kwagala nnyo maama kwagala nnyo njagala nakufuna kabanja sibeeyo tubeereyo seka ewatali kubanja mpulira njagala nkusasula mabanja abakubanja ne bobanja mbona